Eh? Your love is wide, your love is deep, your love is high, your love is long, your love is wide, say it again, your love is deep, your love is high, your love is long, your love is wide, your love is deep, your love is high, your love is long, your love is wide, deeper, your love is deeper than my view of grace, higher than this worldly place, longer than this road I travel, wider than the gap you build, deeper than my view of grace, higher than this worldly place, longer than this road I travel, wider than the gap you build. Oh yeah, yeah, yeah. Your love is deep. Your love is high. Your love is long. Your love is wide. Your love is deep. Your love is high. Your love is long. Your love is wide, deeper. Your love is deeper than my view of grace, higher than this worldly place, longer than this road I travel, wider than the gap you build, deeper than my view of grace, higher than this worldly place, longer than this road I travel, wider than the gap you build. Who shall separate us? Who shall separate us from your love? Nothing can separate us from the love of Jesus. Nothing can separate us from your love. 'Cause your love is deep. Your love is love is deep. Your love is high. Your love is long. Your love is wide. Your love is deep. Your love is deep. Hallelujah. Your Kama love fera is sigwe. high. Twebasa Katonda olwa wiiki yonna kuliko eyo mwenna Love is weekend deep. kama abawe nnyo omukisa byonna byonna challenges bye muyiseemu njagala bagamba ekigambo kimu Katonda ali nammwe. God is with you. Afaayo buli kyonna kyalese nekijja aba yeeyabaze yamanyi kyababaze gwezannyako paati yo weba okubye sitaani osiibye owaddeyo ogabye weekolize byonna osomye bayibuli ebisigadde bimwekere ate oneesala mayinja g'okozeeko ekikyo ng'omuntu. So friends, njagala tugende maaso eno wiiki nga twetegekera ebibuuzo, tugenda kukola ebibuuzo naye mweno wiiki njagala tugende maaso nga tuyiga paka tunatuuka tumala kumala bibuuzo ne twanjula essomo eppya, naye nga tunaba kwanjula somo ppya
njagala tugendeko mu maaso kikuyambe kubanga ogenzeeko mu buziba obw'ebintu ebimu. Siga nti ndi buziba nnyo naye manyi okusoma abali mu buziba, ebitabo by'abaagendako mu buziba nekituyamba ffenna okubanga tulina kye tuyize. Okay, the point is twogera ku mateeka. Amateeka gateekebwa munda mu ssanduuko ne batuuza ku mercy seat, so the mercy prevailed over the law. Amateeka ekisa kyawamba kyasaanikira amateeka. Tosobola kutambulira mu bibiri. You either walk by the mercy seat or by the law tablets. Oba otambulira kusaanikira kuli okwali okubeerawo kwa Mukama oba otambulira mu mateeka. Naye jjukira Bayibuli egamba titeri atambulira mu mateeka asobola kwewa butuukirivu. Kyokka ate n'agamba tewaliiwo aliraba Mukama awatali butuukirivu, nga kiringa ekigamba ti amateeka agalina sinze nga ngumusalira tyabanga agenda mu geyeena, sinze ngusala kubanga mwayize buli kantu ketwogera osalidde omuntu omusango, osalidde omufu omusango, naye byonna tujja kusigala nga tusomesa. So olwaleero twagala kwongera ku nsonga etugambisa. Tuli ku nsonga egamba lwaki ekkanisa terina kukwata mateeka, lwaki yo terina kuba. Tetuga nti amateeka gaggyibwawo, ekyo kirala, twakirongosezza, twakirongoosa. Amateeka gaavaawo nedda. Tugoberera amateeka ng'ekkanisa? Tugali waggulu nnyo, ga wansi nnyo. Ensonga nzija nzikuwa. Nakuwa ensonga yaffe esooka, lwaki ekkanisa terina kukwata mateeka ng'ekyokukwata oba ng'ekyokwekuuma. Ne tugamba ensonga emu nti amateeka Bayibuli specifically egawa abantu 15 mu Timoseewo ekisooka essuula esooka olunyiriri okuva ku Lwokutaano mpaka ku Lw'ekkumi. Kati olw'omwenda n'olw'ekkumi weeyogerera kirase z'abantu 15, naye ku Lwokutaano agamba ebintu ebikulu kwagala nakisa bintu ebyo byebikulu. Tinaye abamu babiwunjukamu ne beefuula abayigirizwa b'amateeka mbu nga tebategeera kye boogera wadde kye bakakasa. Tinaye amateeka malungi omuntu bw'agasomesa nga mu mateeka, ng'agasomye mu mateeka, kitegeeza galina principles ezigafuga, so gaba malungi naye gabeera mabi bw'otamanya nsalo zaago. Akati n'akuwa ebintu 15 oba kirasi z'abantu 15 abateeka okufugibwa amateeka, nga mu bo mwe muli abatta bakitaabwe, abatta bannyaabwe, abali b'ebisiyaga, ababba abantu, abalayirira ne bawa obujulizi obw'obulimba mu kooti be tuyita perjurers. Abo bonna n'aboogera. Kakati nga tonnansomesa mateeka olina kusooka kumbuulira musango gwange gwe mba nakoze ku egyo. Osooka kuŋŋamba nti mukuye oli muli wa bisiyaga tuula nkusomesa amateeka. Bw'ekitabo ekyo sisobola kukkiriza muntu yenna bugansomesa. Ng'amateeka galiwa amateeka genjogerako, amateeka 10 ne byonna ebyagagenderangako, kubanga twagambye era waliwo omundooza teyawulidde bulungi ye nga agamba ti amateeka g'ogamba boogera ku tawuleti, naye tawuleti kigambo kiri tola. 5 books ebitabo bya Musa byonna oluusi babirifaalingako nga tola. Kyokka ate bagira ne bagamba Musa amateeka gali 10 naye ebirala byali bigagenderako mwabamu bye mwagala okuba nti ye tawuleti, naye amateeka gonna bagakwata ne gafuuka tawuleti kubanga yegaali galiwo ng'ekikomera okwawula Abayudaaya nga gaabwe bokka n'abantu abalala. Kakati lwe lwali olutimbe olutwawudde kubanga gaali mabega w'eggigi. Kakati pointi yange eruwa
yino ndi amateeka gali ge bayita tawuleti gonna ne 10 Befeso essula ey'okubiri layini ey'14 mbajjukiza mu bujjukiza essula eyo Befeso essula ya 2 layini ey'14 agamba bw'ati Befeso 2:14 kanve ku 13 naye kaakano mu Kristo Yesu mwabaali ewala edda musembezeddwa olw'omusaayi gwa Kristo kubanga ye emirembe gyaffe eyafuula byombi ekimu n'amenyawo ekisenge ekya wakati ekyawula kitya bwe yamala okuggyawo mu mubiri gwe obulabe tawuleti ey'ebiragiro ebiri mu mateeka alyoke atonde mu ye yennyini abo bombi okubeera omuntu omu omujja okuleeta emirembe era alyoke atabaganye bombi eri Katonda mu mubiri gumu olw'omusaalaba bwe yagatta obulabe ku gwo. Kakati awo omuntu bwe agambira towulidde baga nti tawuleti eyali mu mateeka tawuleti kwendagaano yonna yonna ekitulutuluvu luba kyonna ekyalimu amateeka kyayise tawuleti yali mu mateeka. Katweyongereyoko katono oba ddala gano sige bagamba kubanga oliye aga tawuleti byebiragiro ebyali embaga biki ebyo biragiro naye amateeka 10 kirala nnyo kyo kya waggulu kya bbeeyi nnyo kinene nnyo. Kakati katulabe oba go sige bagamba mu Bekolinso ekyokubiri essula ey'okusatu olunyiriri olw'omukaaga nti era yatuyinzisa ng'abaweereza b'endagaano empya si baweereza bannukuta wabula ab'omwoyo kubanga ennukuta etta naye omwoyo gwe guleeta obulamu. Naye obanga okuweereza okw'okufa okwali mu nnukuta okwasalibwa ku mayinja kwajjira mu kitiibwa abaana ba Isirayiri kati ennukuta ge mateeka gali gonna 10 ge baasala ku mayinja biri ebirala tebyali ku mayinja. N'olwekyo twoleeza amateeka 10 olw'okubawulira ng'ekyekitalo galeke gabonerwago tizimusanza ayogera obubi ku mateeka ga Musa ebyo byonna tubisoma era tubikunnyonnyola ani agogerako obubi batugambye agogerako obubi gwe bategeeza yoli Timoseewo gwagambye nti amateeka gaba malungi ng'ogasoma if you can only read it lawfully ng'ogasoma nga bwe gali ng'ogasoma mu mateeka ng'okozesa principles ezigafuga when you are aware of the boundaries of the law then the law becomes good. Kati ayogera obubi ku mateeka yaliwa ayogera obubi ku mateeka yoyo agogerako nga tamanyi bwe gatambula aba agogeddeko bubi tamanyi na banyinigo lwaki baagawa. Mateeka gali specific nga balina abantu bebagawadde mukwata olunaku lwange olwa sabbiiti lwaki lwe nabakwata ku mukono ne mbadde mu nsi ey'e Misiri temukolerangako omulimu gwonna. Kakati basajja battu ate Abamisiri Abafirika bali abawa sabbiiti olw'obajja mu mikono gy'Abafirika ate kati Abafirika nabo bakuuma sabbiiti olw'okubajjako bali ne baba batwalako kati gwoba okuuma ki? I mean baprofesa bali mu Advent kino tukirowoozeeko sina bias sina kuyomba sina lugezigezi na kunoonya who is wiser ani mugezi tetuli kulaliziza amagezi tetuli mu kuvuganya so bazama ne bannyabo njagala kubagamba nti tetuli mu kuvuganya naye tuli mu kwagala kumanya. Bwe mulimanya amazima gagenda kubafuula ab'eddembe so bannaye tumanye naddala abakazi mmwe abakazi muli bazibu nnyo bintu byammwe temutereera naye
muyige mubeegumye mumanya nekibaba bakakusomesa era okiddemu. So bannange tubeere abantu abayiga, Mukama abampeera omukisa, naye nga badde nkugamba nti tuli ku nsonga eyasooka, y'ensonga y'amateeka nga galina bannyiniko. Ensonga ey'okubiri n'enjibawa. Ensonga ey'okubiri ng'eri how Jesus treated the Sabbath, how Jesus treated the law. Yesu yatwala atya amateeka? Bayibuli etugambye nti yazaalibwa ng'afugibwa amateeka alyoke abanunule abali mu mateeka. Bagalatiya essula ey'okuna layini okuva ku y'okuna, Bayibuli egamba nti okutuukirira kw'ebiro bwe kwatuuka n'atuma omwana we eyazaalibwa omukazi ng'afugibwa amateeka alyoke abanunule bonna abali mu mateeka. Kaakati naaba ng'atuukirizza amateeka era yagamba sajja kugaggyawo, sajja kudibya mateeka wabula okugatuukiriza. Kati ekibuuzo kye kino, okutuukiriza amateeka tugatuukiriza tutya? Amateeka gonna Bayibuli etugambye gatuukirira mu kwagala. Amateeka gonna gatuukirira mu kigambo kye bayita okwagala. Bwe tusoma mu kitabo ky'Abaluumi essula ey'13 okuva ku lunyiriri olw'ekkumi okuva ku lunyiriri olw'omunaana, Baluumi essula 13 layini ey'omunaana, temubeeranga na bbanja lyonna eri omuntu yenna wabula okwagalananga, kubanga ayagala omuntu munne ng'atuukirizza amateeka. You have love, you have completed all the law. Gwe kimanyi nti ekyo principles tebalagira ndagire, naye it is a reality, it is practically real. I'm telling you, waliwo amateeka gano aga bulijjo tola ayagala gavumenti amateeka gonna aba agatuukiriza. Kasi toyagala gavumenti ng'oyinza kuvugira muwanuwe ogandiwa movement mbw'olwoba ogatuukiriza. Kale kakati kyembadde gamba nti nga wayagadde mukyalawo, just love, n'ogijjuza love. Okimanyi nti amateeka gabula, amateeka gabula. Oyinza nomwerabiza byonna byonna, nze naggamba bw'obanga okomyewo ondeeterangayo gonja, n'ondeeterayo apple, n'ondeeterayo ne kijuyisi. Mukyala wange ebyo byayagala, apple, gonja omwokye ne kijuyisi. Kakati waliwo wetuba tutambula nga tuli mu mmotoka, laavu yaffe ne yeeyongera. Kati nga siina sente ngenda mwongeza laavu, nengenda mwongeza laavu, tutuuka we tubigula nga yeerabidde ne tuyitawo. Kati tuba tuyiseewo nga ngamba sigulidde gonja na gundi apo, tofaayo tujja gwenkya laavu ng'egaseewo. Kiki kye nkugamba? Laavu etuukiriza amateeka, egatuukiriza. Naye buli wataba laavu, principles zeeyongera okusimba. Nze nagamba eŋŋombe ngikuba omulundi gumu n'oggulawo, nze nagamba bw'obanga tondetedde apo tonyega, nze nagamba. Kakati ebyo byonna bikola nga tewali laavu. Naye laavu buli weebaawo, nkugambye ebanga eki eba ebisse ku bintu bingi, ebanga amafuta, ebanga oil, ajjawo friction mu ebintu eby'obulamu bwaffe kwe kwekuuta. Kati mwe mwekuuta just because tewali laavu. Naye laavu weebeera tewaba kwekuuta, ng'abaana bomba baagala, nga mwagalana. You can love your kids, they can love you. Principles zikendeera. Toseka taata ewaffe yatufugiranga ku mateeka, teyalina nnyo luusi laavu eri awo. Era namubuulizanga eno, sibyotya nno taata gyendi ogenda okulaba atunulatunula ku bigere, nejjawo ebigere kubanga emipiira gyali gyafa. Obuwuka bwannuma ebigere ebyo, emipiira ne giba mifu. Walabanga yeetunuza ku bigere n'osiibula amenye sabbiiti. For example, mbadde ku nsonga nti how did he treat the law, mateeka yagatweetinga atya? Ne bamukwata amenye sabbiiti n'abanyonnyola amafuukule, n'abagamba ne bakabona baalimenya ng'alinga gasi nze nsoose mukiraba kyakive
tibagimenya ate tebabalimba tiabamenye sabbiiti babaziza omusango naga bagimenya ne batasana musango naga singa mumanyi nti njagala isa mercy not sacrifice so si sadaka kubanga gali amateeka galiko okuwa sadaka amateeka gali gabangamu engeri y'okuwaayo sadaka ez'okusalanga ebisolo kakati bwe yali azidibya n'abikkawo ne sadaka ye omusaayi gwe nga tekuliiko sadaka ate endala gye bawa kakati abe extreme grace abagamba hyper grace nti sadaka ze bagamba nti bagamba ziri baali bategereza ddala sadaka sacrifices ziri ezabangawo ze baateekanga ku mateeka kakati nga go gatambula bwe gatyo nga gatambulira mu Levitic priesthood nga gatambulira mu Kireevi akati gano Yesu Kristo ajja ne mercy nga maze okuwaayo he came as once and overall sacrifice nga yazze kuwaayo okwewaayo nga sadaka eyenkomeredde bwe yamala okwewaayo omulundi gumu newabanga tewakyali kintu kyonna kyetaaga ate kusasula oba kuwaayo mu sadaka so si sadaka ate ez'omwoyo kati ffe bw'amala okuwaayo sadaka ey'omubiri gwe ey'obulamu bwe yali akomya sadaka eziri tangible ezaavangamu omusaayi era ekyo kyayogera mu Bebulaniya 10:5 ti bwe yali ajja mu nsi kyeyava ayogera nti sadaka n'ebiweebwayo tewabyagala kyewava otegekera omubiri nenjogera nti nzizayika kitange okukola by'oyagala kakati netusigaza kukola nga will of God kati will of God eriko omuwendo gwe tusasula kakati abekisa bo bagijako omuwendo oguli ku will of God aba extreme grace ate ne bagutabula ne sadaka ziri ezagibwawo zebaga sadaka n'ebiweebwayo teyabyagala ebyo yabikoyera mu Isaaya emu olunyi essuula esooka Isaaya essuula esooka layini eye13 agamba nti nkooye n'ayogera ku mateeka n'ayogera nkooye sabbiiti nkooye ebintu byammwe ebya sabbiiti ebyo bye mukwata ate bwe yamala n'agamba nkooye ne saddaaka z'ente ennume kati amateeka gali yazingako nga bamutta n'agazingako ne saddaaka olwaleero teri muntu yenna ateekwa kuvunaana bintu bya sabbiiti. Haleluya, ekyo kyamakulu nnyo. If you are a 2020 child you will understand. Ate bw'oba omutukuvu ojja bitegeera. Bayibuli eyogera mu kitabo kya Daniel 12:10 ti ababi tebagenda kutegeera. Oluusi okutegeera kuva ku nnyinnyonnyola mbi obumanyi obutategeera oba kuva ku kutaataaganyizibwa oba ku bukalubo bw'ekintu ekisomesebwa oba ku bubi bw'omuyizi nga ka student kabi mu mutima ng'ebintu abiwulira na mutima mubi aba tategeera bulungi. Tera okusomesa pasita w'Abadiventi ali wali mu kiko naye pasita w'Abadiventi ne bw'oba osomesa akantu akangwe ennyo olw'okuba yajja n'omutima mubi aba tayinza kubitegeera musumba oyo. Naye Mukama amusaasize, simusalidde musango. Okay, ensonga ey'okusatu ebyo nabyogerako kiwanvu. Kati ensonga ey'okusatu lwaki amateeka yetulina gakwata y'ensonga z'ensonga zebaawa ezatisa Mukama waffe Yesu. Why Jesus was killed. Emu ku zo 1 yali takwata bintu bya Musa. Bamusanga ng'amenya sabbiiti emirundi egiwera. Yawonyeza omukazi ku sabbiiti ne bamuvunaana. Bwe bamugambako n'agamba gwe ente yo bwegwa mu kinnya ku sabbiiti togijjaayo. Kaakati nga ye lwabalaga kyokka n'Abadiventi bakootinga olunyiriri olwo ente yo bwegwa mu kinnya ku sabbiiti togijjaayo. Kaakati olw'okuba Yesu yabamanya nti bali mu luddofe bwe ruti ente ye baali baagigaana mu kyamateeka 5
nti tukolerako omulimu gwonna teri kutambula distance. Kati ne baluwa olwekuumanga olunaku olwo ne batandika ebirina odwekuuma newankubadde omudduwo newankubadde endogoyiyo newankubadde enteeyo. Kati Yesu abagamba enteeyo bwegwa mu kinnya kyagezaako balangira nti bo abasanga bajjayo ente zaabwe bazitwala ku matale. Kati yazze ku ndiga ezize ekkanisa bamugaana. Kati abagamba ente zaabwe tebakitegeera nakati. Abantu b'endagaano enkadde amateeka gaali baddu nga ente gyayogerako zino ezirima oxen. Kati oxen ezo oxi bwebemu gye bayita oxi ebbiri ennyingi ze bayita oxen oba emu gye bayita oxen. Ne bembuuza baganda bange fenna kale byesaasirira awo. Okay, kakati basebo banyabo Yesu abagamba ente eyo ente gye baali boogerako bali ku nte ziri ezikola. Kati yali abalaga katayagala bakonvictinga nti zigudde zigwa mu binnya ebeeragawa ng'eri amateeka gagambye tolutambulirangako tolukolerangako omulimu newankubadde ente eyo. Kati abagamba ente zammwe bwe zigwa mu binya temuzijjaayo ziba zigudde mu kinnya nga ziragawa ku Ssabbiiti. Nga nabo kennyini baabagaananga okulonda emmaanu ku lunaku lwa Ssabbiiti. Kati abalaga nti nze nange endiga zange mundeke endiga zaagwa mu kinnya gwe tomanyi nti twagwa gwe tomanyi nti ekkanisa yagwa. Manya jjajjaffe Ibulayimu Adamu bwe yali ekibala twali twagwa ffenna twagwa. Bayibuli egaana tutatuuka mu kitiibwa kya Katonda. Kati azze kutujja mu kinnya azze kutujja ku mugo gw'entaana kakati azijjayo ku Ssabbiiti. Bonna ne bakkiriza buli omu n'agonda. Kali imagine kakati bw'ogijja mu kinnya aliwo abali mu binnya by'amabanja tubajjeyo. Waliwo abali mu kinnya ky'obulwadde tubajjeyo. Waliwo abali mu kinnya ky'obwavu ku Ssabbiiti bagende bakole bejje mu kinnya eky'obwavu. Ekyo kyokka statement emu emala okuzzaawo abantu bonna Ssabbiiti neba nga ezikiridde ddala. Okay, so tuli ku nsonga egamba nti lwaki Yesu baamutta. Ensonga ezattisa Yesu bassebo ne bannyabo baamusanga Abadiventi baamukwata ng'atambula ku Ssabbiiti. Baagamba mu Matayo 12 tukutte lubona. Kitegeeza bulijjo tukwata nga weegaana naye leero tukutte with evidence. Kakati baba bamutwala ne basisinkana abalala. Bw'osoma mu Yokaana 5 okuva ku nnyero 17 ne bamusanga ng'ayina ate gwe yalagidde okutikka omukeeka. Wali Matayo 12 bamusonyiye abannyonnyodde ne bakabona baagimenya. Temusomangako Dawudi bwe yali emigaati egy'omuzizo okugira. Byonna amala obbannyonnyola n'aga singa mumanyi naye temumanyi. You are ignorant. Otherwise singa mumanyi temwandinenyeza atazizza musango. Amakulu ti bw'okola biri oba tozizza musango automatically. Okay, kakati guli oba toguzizza pase tewabaawo nagenda mugundi mu kugenda mu kuwozaawoza oba okubaako ebituntu bye tuyitamu tunyonnyola automatically gwoba toguzizza ebyo ngobyo. Yesu yabagala tewali musango. Case dismissed. Case ya Ssabbiiti is dismissed. Pase bagugobeddewo gwo musango yagoberawo. Kakati bamukwata. Mbwe Abayudaaya ne baagala okumukwata mu 17 ne bagamba kubanga tasobezza Ssabbiiti yokka. Ye lwaki sisomaayo 17 Yokaana essula ey'okutaano
Yokaana 5:17 Bayibuli egambye bweti. Naye Yesu n'addamu nti nze Kitange akola n'okutuusa kaakano nange enkola. Nga bamugambye ku Ssabbiiti ku luno yalagidde musajja mulala yeetikke. Yasookera kubayigiriza banoze ebiyimba mu nnimiro n'addamu mafuukuule. Kati bamusanze alina gwe yalagidde weetikke, kyokka nga kya muzizo okwetikka mugugu gwonna ku Ssabbiiti. Kya muzizo. Kati we bamusanga yeetisse ne bamugamba ani akulagidde? Kati oli nga tamanyi amulagidde bw'ali. Naye olunaku lumu n'amulaba mu Ssabbiiti mu yeekaalu. Bwe yamulaba Yesu n'agamba omusajja, toddangamu okukola ebibi, ekisingawo kireme kubaako. Ng'agezaako tulaga nti abamu balwadde, but they are suffering from iniquities. Ebibi bye byabasombera endwadde. Gye kiri abantu bangi balwadde naye ng'agabi ge gabasombera ebirwadde ebyo. Ekyo temuyinza obutakikkiriza ne mugamba ng'asalira abalwadde omusango. Naye siteepu esooka kukonyezebwa kwe kukkiriza nti oli mulwadde. The first step to healing is to accept that you are sick. Bw'onootambulira mu ddiini ojja kufa bubi. Okay. Yokaana 5:17 naye Yesu olw'e15 omuntu oyo n'agenda n'abuulira ate Abayudaaya nti Yesu ye yampanya. Awo Abayudaaya kyebava bayigganya Yesu kubanga yakolera ebyo ku Ssabbiiti nga byayita nako. Naye Yesu n'addamu nti Kitange akola okutuusa kaakano nange enkola. Awo Abayudaaya kyebaava beeyongera okusala amagezi okumutta kubanga tasobezza Ssabbiiti yokka naye yayita Katonda kitaawe ate nga yeefula na mwana wa Katonda. Awo Yesu n'addamu n'abagamba ddala mbagamba nti omwana tayinza yekka okukola ekintu bw'atalabira ku kitaawe ng'akola, kubanga byakola byonna n'omwana byakola bw'atyo, kubanga Kitange ayagala omwana amulaga byonna byakola. Kaakati mutabani w'oli akugambye taata akola naye akola ku Ssabbiiti. Kati gwe gwani n'ofubutuka najja nakumbi oba ekireka mbw'ogenda ovunaanavunaana Ssabbiiti. Taata akola n'omwana akola. Naye mbadde nkugamba emisango egyamussa okusookera ddala kumenya Ssabbiiti. Ssabbiiti yalema Yesu, gwe musango ogwakulembera gyonna. Omusango ogwokubiri yagamba nti mwana wa Katonda, ng'ate Allah Katonda tazaala ate tazaalibwa. Omusango ogwokusatu yeeyita kabaka. Omusango ogwokuna yagamba okumenya yeekaalu w'Omukama, ekereziya w'Omukama, muzimbire ennaku 3. Emisango eddiini nnya zigolokoka ku misango egyo. Abadiventi bakola gwa bukesi mu kumukwata. Baba bamukwata bamulembeza tumukutte Lubona ng'amenya Ssabbiiti yaffe. Abakutte Olubona yamaze ddo basomesa Matayo 5 nti akyawanga mussi, kyokka bo bavudde ne kukyawa okutta kw'okukyawa nga bagenda nakutta fizikale. Eyagamba nti kujjukira okutukusa olunaku lwa Ssabbiiti ye yagamba nti tottanga, naye bo bagenda kukwatako limu ate ng'amateeka tebagakwatako limu. Ne bamuwalabala bamutwale. Baba bamutwala basinkana abatabuliiki ne bagamba nti kiki tyamenya Ssabbiiti. Ne bagamba nti asobezza Ssabbiiti yammwe yokka. Yagamba n'okugamba obwaddaayi ya Mungu ti oyo mwana wa Katonda, ng'ate Allah tazaalibwa. Allah tazaalibwa. Aga takbir ne beegattako ya Rabbi kwa baba bakyagenda ne basisinkana ab'eddiini eya kabaka, eddiini ey'eddiini ya Bwakabaka ya kabaka wa Bungereza yagifuga kati yajjanga etambulira mu Bwakabaka, eyo etambulira mu Bwakabaka nakati kiki amenye Ssabbiiti. N'Ababuliiki bagamba ne yeeyita ne mwana wa Allah subhanahu wa ta'ala ng'ate Allah tazaala. Nti n'ekirala nabo ne beegattako, si ebyo byammwe byokka, nti ekirala yagamba nti kabaka, ddiini ya Queen neegattako ne bagoberera ne batambuza
baba kyatambuza ne basanga gurupu endala nedda yagaana okumenya ne kereziya w'omukama amuzimbire ennaku ezi kereziya tutawanya obwenkaniddeawo abasinze ebizimbe by'ekereziya abasinze ebizimbe bya yeekaalu nabo ne beegattako ne babutwala yesu bonna bonna ne boogera n'eddoboozi ddene ne bagamba bamukomerere era lumu bali baagala kumusonyiwa kabona n'ayuza ekkanzu ye kabona wa katonda ye ng'alowooza aweeza katonda n'ayuza ekkanzu nga bagenda kukomerera mwana wa katonda. Can you imagine? Omanyi nti osobola okuweereza nga olowooza oweereza katonda kumbe oli ku mwana wa katonda oyagala kukomerera. So basebo ne banyabo amateeka ge gassa mukama waffe yesu nga bagamba amenya amateeka ga musa avoola musa takwata amateeka ga musa ebyo bye baavunaana kristo bye baavunaana n'abatume bye baabavunaana. Kati eyo nsonga namba 3 lwaki ekkanisa teyinza kukwata mateeka. Kati tuli ku yesu waffe bo baamutegera amaze kufa ng'ejjinja limaze kubwatuka ne lyegufaawo. Abatono ennyo ne bakkiriza ate abalala ne batandika okkiretenkanya. Yagamba ajja kuzuukira abantu bangi bajja kudda gyali musale amagezi tumukugire musale amagezi tumugaane. Kati ne wavaawo ebigambo gambo tazaala tazaalibwa tazaala tazaalibwa. Buli woyogera katonda okuzaala ekyo kyewuunyisa. Abantu bawoleza mu byakwegatta. Okuzaala tekuli mu kwegatta kwokka kubanga buli bo babuuza bya mubiri. Allah azaala bamugattirawa ani yali mukoddomi we embaga yaliriddawa empeta ya gisimaani ani yabagira ate ane munu yaliriddawa ani kadali yamwambalirawa. Kakati bo baddamu ebyo bya mubiri nnyo. Katonda azaala naye enzaala ye si eyammwe ey'abantu si eyammwe. Ye tazaala bw'atyo. Enzaala ye mu Beebulaniya agamba ku bamalayika ani gwe yali agambye nti gwe oli mwana wange leero nkuzadde. Kati azaala agamba bugaye kun fayakun nti bane kikola kitya bane kiba. Kakati tolowooza nti buli ekizaala mu nsi kimala kwegatta. Ebitooke bizaala by means of circus n'ebikajjo ebimu bizaala waliwo ebyennyanja bizaala by external fertilization. Tolowooza buli kyennyanja kiri vagin tebimanyi kirume. Kati gwe woba omutwe wagugaana ogaziwa oba ojja kuga buli we boogera kuzaala olaba buliri olaba kujja mukazi mpale waliyo okuzaala kwalika bingi. Bakitiriya zo tezizaala ate omuntu yazaala bwatyo. N'ebisolo ebigwa mu mammals byebizaala bwe bityo. Ebyennyanja bizaala by external fertilization. Tebirina boyfriend mu nsi. Kati ate bwe tudda ku bacterias aye tezizaala nga byennyanja. Zo zizaala by means of binary fission. Binary fission zo zekutulamu bwekutusi bwetuka ekuzaala ng'ekutukako kapaati naawe tandikirawo nga bumera bwe butyo. So ayali bw'oba sayansi awera ebirowoozo byonna ekiri okiwakanira mu natural sense. Ya rabbi mbu Allah yeebaka ku mukazi ya rasulallah la abadan. Tuva mu kwebwebuliza mu Luwarabu ffenna tutegeere Katonda azaala ekigambo kye. Ffenna naffe abamukkiriza yatuwa obuyinza okufuuka abaana. Yokaana essula esooka Yokaana essula esooka layini ey'12 naye bonna bamusembeza yababawa obuyinza okufuuka abaana ba Katonda abo be bakkiriza erinnya lye. Yabawa obuyinza okufuuka. Tufuuka tutya? Topika lubuto kiki
ndi mkufuuka mwana mufeeyo obale bakusanga ngo tunuddenga owepisa amatama muviirewo nammwe abadde ki alabika afuuka tetufuuka bwe tutyo tufuuka tutya Baluumi essula ey'omunaana layini ey'ekumi tugenda olwo okufuuka akati bwenna abaamukkiriza tusooka kumukkiriza nga nawolovu abayagala okubeera ku green. First of all ayina kugenda n'abeera ku green plant oba ku something green bw'aba bw'akwadaptinga kala eri gy'ayagala agenda ku ekyo kyennyini ekigirina. Kakati Kristo olw'okuba ye mwana ffe yatuwa obuyinza bwe tumala okumukkiriza ne tuba nga ye yennyini atukolamu omulimu n'atuyamba okufuuka obaana. Mulimu guli wa gwatukolamu atuwa omwoyo we, omwoyo ono yatufuula abaana. Kakati Baluumi essula ey'omunaana layini ey'ekumi-n'ennya Baluumi 8:14 Bayibuli egambye bweti atandikira eno mu 12 aga kale n'abooluganda tulina ebbanja mubiri si gwe gutubanja temunyumya bya mubiri okugobereranga omubiri kubanga bwe munaagobereranga omubiri mugenda kufa naye bwe munaafiisanga ebikolwa eby'omubiri olw'omwoyo muli babalamu otyo kubanga bonna abakulembera omwoyo gwa Katonda abo be baana ba Katonda. Olw'ekumi-n'ettaano lukulu nnyo n'agamba kubanga temwaweebwa nate mwoyo gwa buddu okutya naye mwaweebwa omwoyo ogw'okufuuka abaana atukaabya nti Abba Father. Kakati twaweebwa omwoyo ow'okufuuka abaana. Kakati jjukira bonna abamusembeza yabawa obuyinza okufuuka abaana. Kakati enfuuka eno yeremye ekkanisa okutegeera tufuuka tutya. Bwe tujja eno n'atukwasa dipatimenti emu n'atuwa omwoyo we era atugamba omwoyo wange agenda kutoolanga ku byange. Bw'atoolako n'atuwa omwoyo ono yatufuula abaana. Bw'atuba atufuula abaana n'abanga naffe tukaaba tugamba Abba nga tulina taata gwe tukaabirira Abba Father nga tulina gwe tuyayaanira. Omwoyo ono omutukuvu yakikola mbw atusindira n'okusinda okutayogerekeka. Baluumi essula ey'omunaana bw'ogitegeera munange oba mugagga mu Bayibuli oba mugagga. Baluumi 8 kale oba wabbeeyi. So ladies and gentlemen njagala kugamba nti mwabagamba guli omusango gwa Yesu gwe bamuvunaana tiyeyita mwana wa Katonda ogwo ngunyonyoddeko kwejo emisango ena. Teri muntu yenna akuvunaana ti Katonda azaala bamanyi okwesesa ulira oli mukristaayo avwenkova abakristaayo Katonda azaala kuno okuzaala kika kirala. Eyagaba ebika by'okuzaala ebingi bwe bityo teyerekerawo. So ladies and gentlemen Katonda waffe azaala kyo tukimaze. Abasiraamu temuwakana na kintu ekyo. Yesu kigambo erinze nkusomedde ntandikire ku lwa 12 naye bw'otandikira ku lusooka egafir bali ekana kalimatu wakana kalimatu inda Allah wakana kalimatullah. Lweberye kyali kigambo n'aba awali Katonda. Kati eyokka process y'okubeera nabagambye nawolovu bw'abeera ku green amufuuka. Kakati Katonda is God naye kigambo n'aba awali Katonda. Kigambo bw'amala okubeera awali Katonda kigambo n'afuuka Katonda. Kigambo n'ajja gye tuli. Kigambo bw'ajja gye tuli n'atuwa omukisa okujja. Bwe tujja nga ye omwana wa Katonda naffe ne tufuuka. The law of becoming, the law of conversion, that is the law of conversion. Kakati kamaloba wa law of conversion nyinza okujerabira mu masomo gonna agaddako. Katonda, God is God, God is one.
katonda y'omu ekigambo bwe kyaba bwe kidda mu ye oba bwe kijja waali kiba katonda era kyakugambye bwe gamba nti stand up bw'oyimirira togaa nti sigondedde yengondedde ekigambo kiri naye kati ekigambo bwe kyali ne katonda kyafuuka katonda ne kituyita mujje ffe bwe twajja bwali azze ng'omwana ate naffe n'atuwa omukisa ogufuuka abaana n'atuwa omwoyo we kaakati ate naffe bonna abatusemberera love conversion bwetyo bweri nabo balina kufuuka abo boyita nabo tebafuuka because you are a problem gwe kizibu tebakyuka gwe kizibu tandika okukkiriza nti gwe kizibu olabalaba obulamu bwo nga busoomoza bajja kukyuka kati eyo love induction converting or conversion by means of induction kati leyo Yesu bwatuleka ekanisa ajekera Petero amugamba bw'okyukanga nawe okyusanga baganda bo bwetyo bwe tulina okutambuza obulokozi basebo ne banyaba abantu bakoye enduulu z'abalokole bakoye okulekana kw'abalokole n'enkwe zaabwe abantu baagala kulaba ku bikolwa eby'abalokole baagala kulaba ng'obulamu bwaffe busoomooza nga tusobola okusonyiwa abalamu kye banoonya ensi kye yagala okulaba naye gwe bakuwakanya ku muliraano toli mulokole agaakatonda mukulu ne bwogenda ku kyaki n'obuuza ndi mulokole nze nkwata nebiweebwayo bayibuli egaye tuli mu nnyo gwa nsi ensi erina okukukombako newulira oba onoze atanoze oba tonoze tuli tabaza yansi ensi erina okuga nti tomulisa nanyini tokyagala teyaka ate tokyeyogere basuula nsuule toki terina kwogera so mikwano gyange abasiisiramu mwenna mukkirize kati Yesu mwana wa Katonda Yesu kigambo mu kitabo kyammwe Qur'an essula ey'okuna layini ya 17 aya egamba Yesu kigambo ate era Yesu mwoyo kati si muntu wa bulijjo kyova olaba mugamba tebaamutta tebaamukomerera ekyo kyokka kikumala musiraamu okulokoka okubanga Yesu tebaamutta nga simanyi wamathrabuhu simanyi tebaamutta tebaamukomerera ebyo byamathrabuhu byo kakati bwe baba tebaamutta tebaamukomerera liriddawo aya eri mu Qur'an yewakana nammwe bwemugamba kati aliriddawo twakazakaza omusiraamu omu namugamba bamusanga e Pakistan mbunga atambula ayambuwa nnyo mbunga yeebikiridde atambula bwati nemubuuza wamulabirawo wali omumanyi walaba ku Yesu mubi olaba otya gw'otamanyi so ebyo byonna mikwano gyange maze ku nsonga emu kuzattisa Yesu ensonga ey'okuyattisa Yesu yali ya sabiiti eyo nagyogeddeko ebamenyera bwereere olw'ensonga gye natera okuzzaako sabiiti eba ebamenyera bwereere mu kutuka nayo ku bwereere olw'ensonga gye natera okuzaako mujja lyo giraba nnyo nga ngenda njogerera emirundi mingi kisooka sabiiti yabawubirako ddala njabbalaga ebintu bingi nnyo nga sabiiti tokyasobola gizzangulu ne bw'oba ofa otya okay etteeka lya sabiiti nabagamba ekisooka baaliwo banyiniryo bali ne babagamba mbawadde sabiiti zange okuba akabonero baana bajja mu nsi ya Misiri babajjayo ku sabiiti ate mwe munyumya mu nnaku 6 mwe yatondera n'amala okutonda nga ne bagamba nti yatandika lwakumeka bw'otandika ku Friday ennaku 6 teziwera watya Katonda bwe yali atonda yatandika ku Wednesday n'akola ku Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday n'amala ku Monday ezo teziba 6 kati bwe mujja ne mwogeranga zifu otandikira ku Saturday oba ku Lwokusatu oba ku Tuesday ti ennaku 6 teziwera Bayibuli tegamba nti n'amala ku Saturday Bayibuli egamba ku nnaku olw'omukaaga
n'amala okukola byonna ne biggwa. Ate lwe yamalirako twagambye lw'omaliddeko oba okoze, lw'omaze ebibuuzo ku lw'omukaaga era oba okoze. Therefore Sabbiiti gye yatuwa wadde yakola ennaku 6 naffe n'atulagira tuwummule after 6 days. After 6 days tuwummule ng'olw'omusanvu. Tetwagala tusibako lunaku lwonna kubanga toyinza kutegeera lunaku ki lwe yatandika ne lwe yabajja e Misiri toyinza dutegeera, naye bo balwitegeera be bajja e Misiri. Naye gwe musajja wattu tewatambula wadde akagere. Abamisiri bwe baabanga abatambula bakeera ku makya goberera, mmwe mulina kusinza ate era lwa Sande ng'Abamisiri kubanga ate bali bwe babanga kale byakuva mu Misiri. Mmwe mwali mugoba bugobi abavudde e Misiri, mmwe Bafirika mmwe ab'amawanga mwali mugoba Abayisirayiri. Kati bwe mweteeka ku bali bwe baanunula muleeta kujjukiza buli lunaku nga mujjukiza Katonda nti mwayisa bubi abantu be era kaali kukwatako, mugenda kuba mweroopye mwekka. Mu Abadiventi buli woogala nti okuuma Sabbiiti mweroopa mwekka eri gavumenti y'eggulu nti mwayiganya abakuuma Sabbiiti, mumanya mwagoba abaana ba Katonda mu nsi yammwe. Ensonga eyokusatu lwaki baamutta, yagamba okumenya yeekaalu agizimbire mu nnaku 3. Bassebo ne bannyabo era baabitegeera mu mubiri. Yali agamba mubiri gwe naga mumenye yeekaalu eno ngenda gizimbira mu nnaku 3. So yali ayogera ku mubiri gwe, so si kkanisa, kereziya w'Omukama. Mbu twagizimbira ennaku 7, balese n'ebiro n'ebyafaayo we bazimbira. Ensonga ey'okutaano bamanye ey'okuna bamubuuza oli kabaka, n'agamba ye nga bw'oyogedde era for that reason I was born, ku lw'ensonga eyo nazaalibwa. So bassebo ne bannyabo, Yesu Kristo kabaka, wadde bawandiikako nti kabaka w'Abayudaaya, naye agenda kudda nga kabaka w'ensi zonna, agenda kudda ng'omufuzi afuga amawanga gonna. Bwe yaviirawo yali kabaka ow'Abayudaaya era bagenda omukomerera nga kabaka w'Abayudaaya, era ne bassaako akapande akakakasa n'omusumaali. Ekyo kye baakola n'omusumaali, omusumaali gutegeeza fixing, kiba fixingako Abayudaaya, kibakakatako nti oli kabaka waabwe. Kakati bwe bakomerera ne bawolekako akapande the king of the Jews, lazima mpaka bwe balyogera nti aweereddwa omukisa yajja mu linnya lya Mukama tebagenda kulokoka. That is the reason for the beast. Kwe kujja kwa beast ejja lw'abaana ba Isirayiri ogaana kabaka, naye abaamukkiriza ate tebasobola kuyita mu ekyo. Tebasobola. Baana ba bwakabaka, obwakabaka buba bulumbiddwa, ensolo ebezeemu okusiteginga olutalo lw'eggulu obwakabaka. Ate waliwo ebyamaabo bingi nnyo, bingi nnyo. Bwe mulimanya ensonga zino 2, Yesu n'agamba bwe muba musaba musabenga bwe muti nti obwakabaka bwo bujje. Ate n'amala n'agamba obwakabaka bwa Katonda bwajja dda buli munda mu mitima gyammwe. Ensonga ezo lwolizimanya ogenda kweyongerako eyo yemu ku series empanvu ennyo ezirina argument empanvu gye saagala kusiteginga mu biro bwe biti. Njagala kusooka kuggusa eno argument twagenda twale tweyongereyo. Obwakabaka bwa Katonda bujje, obwakabaka bwa Katonda bwajja dda. Bassebo ne bannyabo, naye tonkyawa kamale kakasubulawo ndi I will justify later, nja kakolako justification mu maaso eyo. Yesu yayogera n'Abayudaaya mu Matayo, n'ayogera n'Abayudaaya mpaka
musuula e15 yekitujjirayo olunyiriro lwa 22 nga ffe tetunnabaako n'agasidira mmere y'abagiwa bubwa ng'omukanani ayagala byeyingizaamu ne bagoba dog kati bwe bamala kugoba awo wonna tetubangawo bulungi aweeva olw'okuba obwakabaka bwali bannaffe bubaggiddwako ne babuwa yakisuubiza eri nsuula ya 21 nti obwakabaka buli baggibwako ne buweebwa eggwanga eddala eriribala ebibala byabwo naye tetwaliko awo wonna bali basuubiza butuwa kati bwe bamala okubutuwa ffe balina ebintu bye baatuggyako kati ebyo bye baatuggyako naye statements ezimu zaali zoolekera butereevu abayudaaya musabe kubanga baganye obwakabaka kati balina okusaba obwakabaka bwe bukomewo afugire mu Isirayiri ng'afuga amawanga ng'afukira mu Isirayiri bwakabaka bwe bujje kati ate agamba abatume bwajja dda buli mitima gyammwe olwo ayawula kanisa ku Isirayiri anveeyo nga tonnaba kutabuka ndi kunnyonnyola nga nkitandiseeko the mystery of the kingdom. Okay, tubadde ku nsonga eyo ey'obwakabaka obwakabaka buno obwaffe obw'ekkanisa si kulya na kunywa naye emirembe butuukirivu n'okusanyuka mu mwoyo omutukuvu ebyo bye bikola obwakabaka era wetuba bakusaba we pray for peace, we pray for righteousness, we pray for joy. Ebyo tusabira bisatu kubanga bwajja dda buli mitima gyaffe ebyo ebintu bisatu bye bitulaga nti mwebuli bye bikulaga nti oli mwana wa bwakabaka era n'otambula. So think about it. Okay, ensonga ey'okubiri nga bwentegeera eddakiika zange saawa yaffe baatugulira essaawa tukyalinda kumala kwetereza bulungi mu ofiisi zaffe tusobole okutimbayo ebintu byaffe tunaatera okumaliriza tubulamu ebintu tolaba okutuya kuno kwonna esi eyo bagiyita esi eyo akati oyinza okuteramu ka essaawa 45 netukateekayo netuba nga tunyogoze bulungi byonna bijja tolera netukuweereza nga naffe tuli comfortable. Yes, kikola munnange kikola. So mu ngeri zonna Mukama abajja kuwa omukisa. Ensonga ey'okuna time zones and calendars. Twagire tukwata sabbiiti tetusobola kukwata sabbiiti kati kino kya time zones kize nnyo lwa time zones ne kalenda manya lwa sabbiiti tetusobola kukwata lunaku lumu nga time zones zaawukana tekisoboka. Lwaki? Tuyina calendars ez'enjawulo, tuyina calendars ez'enjawulo. Kankusomere ku calendars ez'enjawulo ze tulina. Kakati calendars tuzaawulamu ebiti bisatu ebikulu. Kati mwezo ez'ebiti ebisatu ne tuzigabanya zonna eziriwo n'ezaali zibaddewo mu nsi. Kati zonna tuzaawulamu types 3. 1 solar calendar, 2 lunar calendar, 3 lunisolar calendar. Solar, lunar ne lunisolar. Solar, lunar, lunisolar. Newe batumanyi nnyo Oluzungu kwe tukwatengawo ebiri. Solar, lunar. Tebyetaaga kusoma nnyo mmwe temulina bakaaluuna batabani ba bakaaluuna
kakati gwe boyogera sola luna ne sol ne lunisola sola luna lunisola biti bisatu ebya kalenda. Kati sola yekolera ku njuba gyebalira ku njuba amaanyi gayo rotation zizazeekola ng'enjuba I mean bagibalira ku njuba. Ne tubaawo ne luna eyo tubalira ku mwezi ng'abasiraamu nga babalira ku mwezi ebintu byabwe babikola ku myezi gwabonese gwakoze gutigwa. Kati ezo kika kya calendars. Kati ne babaawo ne lunisola baba bakombayinize nga babibalira wamu babigattira wamu. Akati basebo ne bannyabo calendars zino tuyinza ozoogerako mu summaries oba mu summary. Ngenda kuwa summary eya calendars zino kubanga jjukira tuyinawo tuyita Jewish calendar, kalenda y'Abayudaaya ndala ku yaffe. Kati munaakwata mutya olunaku lwe lumu nga muli kalenda y'abalala, kalenda eyaffe ndala, kalenda y'Abayudaaya ndala. Era mu kalenda y'Abayudaaya yo eri best ku lunar changes, enkyukakyuka y'emyezi nga bwe gukyuka bwetyo bwetambula bwagibala bo tebagibalira ku kintu kyonna kirala. Era ojja gyesanga nga ya myezi 12 ate mu myaka egimu osanga nga ya myezi 13 ng'omwaka gwa myezi 12 ate oluusi omwaka gubeere gwa myezi 13. For your information teriiyo kalenda y'Abayudaaya eweza nga kuliko omwezi nga guweza ennaku 31. Kati tulina we tubikwata muve ne mukweyimba. Sabbiiti mu Isirayiri nekwata sabbiiti bannange sabbiiti tugenza kugiteega. Don't deceive yourselves Ugandans. Gabalemye kukola mirimu gyo akabimbi tekaweddewo ng'okuuma sabbiiti. Stop wasting time. Uliriza. In addition to 13 months, in addition to 13th month is added 7 times in a period of 19 years. This calendar is still used in for religious purposes. Bakyagikozesa bamanyi ogattako emirundi 7 nga wayiseewo emyaka 19 balina bye bakubisaamu ennaku ne bazikubisaamu emirundi 7 ne bagattako. Kwegamba ebyabwe biri unstable, biri very very unstable. So kati wuliriza ekyo kyokka. Kati ey'abano it is a lunisolar calendar, egwa mu lunisolar, ekombayininga luna ne sola, ekombayininga enjuba n'omwezi. Bagibalira ku njuba tolusi ne babalirako ne ku mwezi, eyo gye bayita lunisolar. So basebo ne banyabo ne wabaawo ne Chinese calendar. Ne Chinese calendar naye eri lunisolar. Kati eno gyensoso okugamba ey'Abayudaaya bagikola mu 1361 yadda Yesu nga tannazaalibwa. Era bo ebya edito banyumiza kuba bo tebakkiriza nti Yesu yajja. Bakyali kweri kalenda yaabwe gye baayiiya eya 1361. Kati tukwata nnaku ze zimu. Juzi waliwo omuadvent yali agamba bannange natuuka mu Isirayiri nga bannange mbabuulira Isirayiri ya Katonda ekyekuuma sabbiiti za Mukama. Banaye tusabire bannayuganda bafuuke bayingire obwadventi balaba omusana. Mbabulire temwalaba musana, wagwa mu kizikiza ne babikkanako. Omanyi ogwa mu pipa ng'ejjudde oyira omukadde ate ne babikkako. Sebo njagala kutegeeza bano kalenda gye bakozesa bo tebakkiriza nti Yesu yazaalibwa. Tutambulira mu bya Edi bo tebabikkiriza. Kati tuyinza kukifaanaganya. Kati ey'okubiri
bagiyita the Chinese calendar. Eno nayo lunisola bagibalira kumanyiga enjuba n'omwezi, ku ntambula y'enjuba n'omwezi, ku nkolagana y'omwezi n'enjuba kwe bagibalira. Amusana gwaka ne kuyisa mu budde bwe buti, mu budde bwe buti, bwe bityo ku seasons babibalira okwo. So this calendar was based on lunar changes, engeri omwezi gye gukyukamu. Nayo yalina emyezi 12 buli mwaka, naye oluusi nga wabeerawo omwaka gulina emyezi 13. Kati era maama tukyabikwataganya ne bwemba sirabuka. In a year with the first 6 months of 29 days, ey'Abachina nno yo giwulire. Emyezi 6 egisooka girina ennaku 29. Okiwulira? Kati emyezi 6 egisembayo girina 3. Kati ate ebyamwe muyinako August 31st, muyinako 31st, December 31st, muyina emyezi egya 31st, muyina egya 30, muyinamu n'egya 29. Lwaki? Mixture ffe tuli katogo. Ngera we batugamba mbu tetulina kuba na lulimi, twogera byabwe. Era nakati weebityo ebiri olina akusiwalizaawo, tuli awo tetulina kyakola. Osanga essaawa esonze mu 1 ne bagamba ogw'omusanvu. Ensi ekalubiriza obulamu. Nga lwaki akanisa katwala mu 7? Bw'okatwalira ddala mu 7 nga bagamba oyonoonese gw'olomboolo gw'oba totegeera. Kati ali confused yaba omugezi. Kale ensi yatuzanyira ku bwongo omuntu afave kuno. Bwe kasonga mu 8 eyo 2 tebiina bifaanaganya namu, tebalina na nsonga gye batuwa. Kale wamma katugende mu maaso. Eno ey'Abachina yaliwo mu 2037 nakati gye bagoberera. Kati an additional month was added every 2 or 3 years. A New Year's Day, according to this calendar, is regularly celebrated in China. Baba isawe emyaka 2 nga emyaka gyabwe gitambudde bulungi, nga bongeramu gumu, nga bongerako omwaka. Kakati leero katugeze we baba mu 2 kangeze. Akati mu 2 22 23 nga bakola 25 tobatambuza mpola oye mu China. Kakati osanga gwolyawo tuli basebere Mukama yatugala tutwale enjiri mu China ajja na kusokola mu lulimi tonnama olaba olunaku lukulemye okutegeera. Just calendars, think about that. Mwembirowoozeeko mumanye ensi bw'etambula, ebyo birowoozeeko. Kati waliwo ne kalenda endala bagita Maya kalenda. Eno yo sola, eno yazuulibwa mu 2000, bagizitenkanya mu 2000 BC. Nga Yesu tannazaalibwa waliwo emyaka 2000 Yesu azaalibwe, bano ne bayiye yaabwe ne bagiyita Maya calendar. This calendar was the first calendar. It had 18 divisions of a year. Yalina divisions 18, naye kati namwe muteebereze. These are facts. Genda yonna, genda okole research wo, kubanga abamu mulemererwa kootinga nga mukuyagamba, si mukuyagamba. According to research, gunawe gwosobola okukola. Nze nkuyambako ekintu kimu, kuwewula nakuorganizingira byakusomesa mu order obenga oli wanjawulo. By the way, all revivalists mu bye mulina okumanya bye bimu ku bino. Tugenda kutambula amawanga naye nga bitugagamba nga tutegeera bye bakkiriza, nga tutegeera bye balowooza, nga tulina ne gye tubatandikira, nga tusobola n'obakyalenjinga from all corners. Ekyo kitegeeza kikuwaayo mutwe, kuwaayo mutima, kuwaayo bulamu, kuwaayo bulamu. Kakati Maya kalenda
18 divisions yali eyawuddwamu mirundi 18 emyezi 18 wano tutya no giyita emyezi kyovala twagiyise divisions bagiyita divisions. It was divided into 18 divisions bajawulamu divisions 18 nga buli ezo zibayita divisions myezi. Kati maya kalenda yini myezi 18 ffe tulina 12 tekyayina mannya tebakulimba emyezi tekyayina mannya era baleme kubateganyiza bwereere n'okubulira how mysterious January is. Let me tell you the mystery of March. Abapentekooti bayiyiriza nnyo ate tebaagala kusoma kaakati balemera kuyiiya nze nja kubuulira ani yatuuma January bintu byakupangirira naye baamanyanga ebiro. Kati bano ebiro ebyabwe abaafulumya maya kalenda gyebafulumya mu 2000 Yesu nga tannazaalibwa nga Yesu anaatera okuzaalibwa abo baamanya ebiro ebyabwe naye babibalira mu division, first division, second division, 18th division. Nga era bw'oba ogenze mu kooti babuuza omusango yaguzza gye nga 12 mu division eyabiri mu division eye15 nga kyoyita division gwe mwezi. Okay, kakati buliriza ekisesako eno kalenda. Kakati bayawulamu emyezi gyali 18 nga buli mwezi gwa nnaku 2. Kati awo gya 36. Kakati kano ke kasesa, the 5 days were counted as bad days at the end of the year. Kakati nga babawo ennaku 5 ze babala nga buli omu bazikuwa nga ze ennaku zembi 5 bad days. Ennaku ezo mubeera mu mayumba ne mubeerayo ennaku 5. Tofuluma lwa kisiraani, tofuluma gwe n'otomera ekisiraani, wabaawo ebiyita ne bannange ensi evudde wala. Kati ezo ennaku 5 ez'ekisiraani bali ze baayongeramu. Nange nja kukubuulira kati ffe tulina 365. Lwaki? Ffe tulina 360 bano ze bakkiriza ngo eziri official, then n'ez'ekisiraani kati ezo ez'ekisiraani abakatuliki bajja zitubuulira lunaku ki olw'ekisiraani, kubanga mulimu abantu nga bawoza olw'okusatula lwa kisiraani. Naye bayibuli si bwegamba. Era waliwo bw'oba wazaalibwa birthday yo nga yakwatagana n'eya Yobu, gw'oli mu buzibu kubanga yakolimira olunaku lwe yazaalibwa. Naagala lukolimira olunaku lwe nazaalibwa bw'oba ogatta birthday ne Yobu oteganye. Then wabaawo kalenda endala bagiyita Egyptian kalenda. Eno solar kalenda ya solar kalenda yaliwo mu 1320 BC, 1320 BC nga Yesu talaba kuzaalibwa. Eno solar kalenda nebaawo. Eno eri etya? Eno yali best ku luna, enkyukakyuka luna changes, enkyukakyuka z'emyezi. Naye oluvannyuma bagikyusa ne bagiteeka ku solar type. Nedda ku myezi 12, myezi 12 nga gyemala nga naye buli mwezi gwa nnaku 3. Kakati buli mwezi gwa nnaku 3 nabo bayiyiza ekyabwe aba Egyptians. Kati buli mwezi baguba gwa nnaku 3 nga ya myezi 12 ze nnaku 360. Kati ennaku 5, the remaining days were celebrated as festival days at the end of the year. Kakati bo bana Abamisiri ebisatu mwekaaga bwe zaggwagako nga zino ezibulayo nga baziryamu dansi nga bazikolamu celebration nga bamala ennaku 5 nga baselebratinga basobole okuddamu okubala buto.
ebintu byennaku nga bitutiizinze bwe bityo era gwe okyayina omuto ogulowooza nti okyasobola okutwesinga gwe olunaku lwe baatonda okyayina obwongo obusobola okulowooza bwe njogera bwe nti obaga nvumya mbuuza do you still have the brain to trace a day to trace the day the world was created nga tomanyira olunaku lwe yatandika toyogeranga olunaku ekintu lwe kyaggwerako nga tomanyi lwe kyatandika tomanyi lunaku creation lwe yatandika olunaku Katonda lwe yatandika okutonda n'olwekyo tonyumyanga olunaku ebintu lwe byaggwa seera ekyo kyamagezi nnyo okukirowoozaako waliwo kabaka bamuyita Ptolemy yasalawo yagamba Ptolemy 3 had suggested adding a day to festival days every 4th year to make a calendar more accurate, but this suggestion was not accepted. Kati ye aleze n'ekiteeso kwe ganjagala balaga tibabiteesezangamu bino bye mwesibako biyinza n'okutuuka ekiseera ne biggwa ne tubikyusa n'obikyusa akati mugwe muli awo gundi ye yakyusa ennaku enkya tujja kumaliriza ensonga ya calendars tuli ku nsonga lwaki amateeka ekkanisa tegagikwatako tuligeze tuliko kati tubali tutuuse ku nsonga eya calendars eya time zones different time zones and calendars bwogirowoozaako extensively tosobola kuba mu advent tosobola kuba mukwasi wa sabbiiti toyinza kuba bana abacwanga tosobola kubira mu Yudaaya. So God bless you. Thank you very much. Father, in Jesus' name, give us insight. Byonna mbisabye kuyita mu linnya Yesu Kristo Mukama waffe. Amen. Mwebale nnyo. Tuli mu biseera ebyokwetegekera ebibuuzo. Buli abadde asoma gezaako tafuta olwo teri agenda kukuba tebakubonereza weegezeemu okola ebibuuzo tubibuuza mu Luganda tubibuuza mu Luzungu mwegezeemu revise ddamu owulire audio tujja kubuuza ebibuuzo answer nga ziri definite bajja kubulira application ku online Bible College Bible teaching yaffe ku Harvest online teaching ministry online ku Harvest teaching ministry online ku university yaffe eyo online kakati bagenda kuba babawa directions oba enkola oba directives kakati mmwe abali mu Uganda ku lunaku lw'omukaaga bali lwe bagenda okukola ebibuuzo naawe tambula butereefu nkubira simu naawe ojje okolere wano ebibuuzo tujja bakuumirawo bayekizamina ojja basangawo oyogera bwogezi otuuka butuusi wali n'olaba secretary n'owaayo esatu kyo egya registration bw'omala ogiwaayo ne bakugabira pepayo n'ogenda wali n'otuula eddakiika kweziri obaayo eyitamu ojja babuuza ebibuuzo bw'oba nga totegedde kibuuziddwa bayinza okikuddiramu naye nga ansa yiyo n'oddamu ebibuuzo ne tugigolola mu wiisi 2 kwemu ojja kuba otegedde ate bwe wakoze ate tugende mu maaso n'essomo eddala masomo amalala era gagenda kujja tukyayinza n'okukozesa omusomesa omulala then nesigalawo ate ku last chance mpola namala amasomo ge amusomesa oyo omulala lekikyala omulala era kuleeta profesa omulala abenga akwata amasomo ago tujja kubangawo nga tukwatira wamu mpola naye amalako okuba ali principal dimwe namuyina okusoma ate buli asomye ye alina okukola ebibuuzo n'olwekyo ajja kubaawo asomese is a very good man tujja kuba twevuunuliranga nga tulivayizingira wamu that will be so good naye nga ebibuuzo genda bikola lwa mukaaga ku Monday eri twanjula essomo eddala naye wano akaseera kano nga mwetegekera ebibuuzo nasazeewo batambuza mpola nga nyongera okubalaga ebyawema n'okubyongerayo biwanvuyamuko n'engeri gye mbagamba kanisa tinakukwata mateeka. So ladies and gentlemen,
God bless you so much. Amen. Amen. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Abatuyamba ku ofiisi tukyabaniriza, twetaaga esi ebbugumu lyagala tusaanuusa, tetunnagimaliriza bulungi nnyo ofiisi yaffe. Ebintu bingi abaana abamu bamaze obbigula. Omu yatugulira meeza ey'ebbeeyi, n'atugulira kapeti. Kati omulala n'atugulira akatuuti, katuuti ketuteeka mu studio, kabbeeyi omuntu omu. Kati gwe oyinza otugulirayo kompyuta, balo tubadde tusomesa nezikira. Kati eyinza otukola ebyo bwe bityo. Buli ssaawa bampoleza yiwa amadirisa, n'ogera noyiwa amadirisa n'ag'ennyumba n'obula gayiramu. Kati twetaagayo kompyuta ey'amaanyiko. Omuntu omu, can you imagine, omu yaguze sound card, omu n'agula equalizer, tutereeza abaloboozi. Kati nawe baako ekintu ky'ogwira, omu wagayenze kamba gulire kompyuta, nze kangule esi, nze kangule bino bi sound proof, nze kangule curtains, kubanga zino abakulu ba kamera baziganye nti zimasamasa, zitawanya focus ya oba bwe bityo, language eyo bwetyo. So ladies and gentlemen, mwagira obuweereza bwe buti, kubanga buweereza gwe bukutuusaako enjiri bweti. God bless you. Thank you very much. Bw'oba olina support yonna, 0755 84 35 84 oba 0776 84 35 84. God bless you so much. Amen.